Oluvannyuma lwa kabineti okuyisa ekiteeso ekigaana abasomesa abafumbo okusomesa mu ssomero erimu, abasomesa bagamba nti kino tekijja kusoboka. Okusinziira ku James Tweheyo, ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abasomesa mu ggwanga ekya Uganda National Teachers Union, UNATU, abasomesa abafumbo kumpi bakola nga bazadde mu masomero, ng'era waliyo n'emize mingi gye batasobola kwenyigiramu. Bafumbirwanga oba tebalina basajja oba bakazi ababawasa, ffe batuveeko. Omwami n'omukyala kyandibadde na kirungi nnyo okusomesa wamu, n'oba oba n'ennyumba emu bwewanga gy'eri ne bakola mirimu. Era kyetwagala bamanye, nze okunteeka mu ssomero n'omukazi wange, omukazi wange tebamuleete kubanga lwa mukazi wange, bamuleete kubanga asomye. Era abakyala baasoma twandibakubiddeko ne mu ngalo ne bagenda ne babawa emirimu gyabwe ng'abakyala, n'abasajja ne babirimu ng'abasajja. Okufumbiragana si musango. Wabula Minisita Omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebya waggulu, Dr. John Kirisesto Muyinga, agamba nti wadde ng'ensonga eno yazze mu mawulire, bakyagyetegereza nga gavumenti. Bakyali mu ffumbiro bafumba, ekintu mwakisse mu ffumbiro tekinnaba kujja. Naffe nga ba ministers abali mu top management tulina kutuuka kyogerako. Etteeka oba polisi okujja okufuuka etteeka liba liyise mu mitendere egiwerako. Ffe nga ministry okugamba nti ekigenda okukola ye polisi kiteekeddwa okuba nga kituuse mu top management ya ministry n'ekiteesaako n'ekiyisa. Abasomesa era bavumiridde n'ekyokubakyusakyusanga buli kaseera, ne bategeeza nti kino kibalemesa okutendeka obulungi abayizi. Bamanyi nti waliyo n'amasomero agalimu specialized skills. Omuntu abaayo yeeka asobola kusomesa abalema kati baagala bamugjeyo. Omuntu yeeka asobola kusomesa technical drawing oba woodwork baagala bamugjeyo. Era amasomero agaabo agagendamu abaana baabwe tebagakwatako. Kati banoonya abalungi abali mu masomero gali babagjeyo babaleete bugaabwe, era ewammwe mufiire ddala. Ebyongo bitadde ku bbali, abasomesa batiisatiisizza okwekalakaasa singa gavumenti tebawa nsimbi zaabwe ze bamaze ekiseera nga babanja. Hairat Nakaweesa, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.